Nga abakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omwana mulamu. Gaye mulago okole ki? Gaye onoonya omwana. Siwonanga, siwonanga. Ekyaki? Ekyomusulo, siwonanga. Ekyomusulo. Ekyaki? Ekyomusulo. Ogwali omusulo. Kati gwo masira. Kati gwo masira. Ogwali omusulo. Kati gwo masira. Embeera tempisizza bulungi embeera tempisizza bulungi n'akato. Embeera tempisizza bulungi n'akato. Butereevu nkwaniriza nnyo omulungi omulabi waffe owa Delta TV program ebintu bizibu nze Nassali kugikutuusaako. Tukomyewo ku mulundi guno nga tunoonya muka omupakasi. Mwenna mwamuyita muka omupakasi. Omupakasi yasigula omukyala mukyala wa boss we. Okay, nga nkuzaako ate emabega katono nnyo ku mboozi eno gye tuli mu kufollowinga. Emboozi eno twatandika nayo nga tuyitiddwa okugenda okulaba omupakasi eyali alwadde, yali yazimba amagulu, suubira abagiraba mwakiraba. So kaseera kaali kakunoonya kiki kiyinza kukolebwa na kumanya ddala kiki ekyamuviirako kubanga omwami oyo yali alwadde amagulu. Bwe tutyo we twatuukirayo mboozi ne tuginyumya. Omulwadde mu kulwala amagulu eno kale ekintu kyaliwo kuba yali mukozi ng'akola waka waffe we nali nafumbirwa. Kati obuzibu obwagenda ne bujjawo omwami wange yali mukozi wa safaari alwawo okudda kale ke atagikuwa bulungi ate ng'ono omwami buli budde abeera akola ki? Abeera waali. Kati mu kubeera nga waali ne tusalawo twagalane n'ansaba omukwano ne ŋŋamba kati kankole ki? Kubanga njagala okufuna ke ate ng'oli ke atagikola ki? Tagimpa bulungi. Kati mu butagimpa ne nsalawo ne ŋŋamba kambeere n'ono omukozi wa waka. Kati waayitawo akabanga kaali katono nnyo ngenda olaba atandise okulwala mutwe musujja. Njagala mukola ki? Terera kakkana weebake eri totusunguwa weebake kakkana eri kakkana kakkana weebake weebake totusunguwa weebake awo kakkana weebake. Senga waki mami? Musanayo omusajja omusajja ajja bakuba. Tasobola tukuba mami. Weebake kakkana. Kakkana. Kakkana bale bati ku no. Weebake oterere. Kakkana. Kakkana. Kakkana wano kakkana kakkana sala pressure. Embeera bwetyo bwebeera buli lunaku. Bwebeera tereera. Tereera. Tereera tereera tereera. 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 Akakkanye. Embeera bwetyo bwebeera buli lunaku. Bwetyo bwebeera ne mumusanga nga aggyemu engoye adduse yagenze dda ne mumukwatirayo mu matawuni ne mukomyawo mukomye naye nga ye yadduse dda yagenze. Bw'atambula amagulu aba atafuddeeyo bagamulimu bagakoze. Atafuddeeyo ebyo abijjukira atuuse waka. So kakkana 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 kakkana. Kakkana sala pressure. Okay. Okay. Okukakkana nga tuli mu kunoonya ate eyali boss oba eyali nannyini mukyalo ono. Omwami otwamufuna bingi bye yayogera. Okay. Hello. Hello. Sebo gyebaleko. Kale sebo. Ya, eddoboozi si lyeddyo. Nze bampita Nassali. Nassali okuva wa? Nassali just ndi wano eno n'omuntu gw'obadde osuubira okubeera ku ssimu eno. Just njagala twogereko ku nsonga eriwo wakati w'omukyala n'omwami omulwadde kubanga nkimanyi nti omumanyi. Mukulu. Okay, madde wali siwulira bulungi okusalawo ne nkozesako kweno essimu yange. Kati mbadde njagala twogereko Ku nsonga y'omukyala oyo. Omukyala aliwa? Mukyala wo. Ate mukyala wange nga nsaba ombulira bya mukyala oyo kuba obulumi bwe nnina. Obulumi bungi nnyo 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 nnyo. Koza ngambe gwe nasali. Ssebo. Obusungu nnina bungi nnyo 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 nnyo. Njagala nkubuulire oba oli mukyala mukulu oba oli mwana muto, ekye bankola kye bantuusaako. Ne bw'oba ggwe. Ensonga basaagala nakuddamu kukwata ku ssimu y'oyo eyali mukyala wange. Embonyaabonya gye bambonyaabonya bankola ebintu bingi nnyo. Omukyala wange nali mwesiga, nze ndi musajja mupambanyi, ntambudde nnoonya ssente tubeere bulungi. Omukyala ne mmuleka ewaka, ne mmuteerawo omukozi, omukozi nze mmulabirira, ne mmuwa n'emmotoka gy'avuga, emmotoka ewaka weeziri, naye kye bankola. Saagala na kwogera ku nsonga ezo. Saagala zoogera kubampisa bubi nnyo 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 nnyo. Kaakati taata, omanyi abantu batusobya naye era tumala ne tusonyiwa. Kubanga omukyala buli kimu oli okimuwa, naye oba oli awo nga waliwo obutono oba oli awo bwewali totuukiriza. Abakyala temusobola kugumiikiriza. Ensonga gye yampa, eyo ensonga yali teriimu. Kubanga obulamu bw'ensi eno okunoonya ssente, nze nanoonyanga ssente nga buli kimu awaka we kiri nkugambye nti obulamu bwa bbeeyi nnyo. Omukozi ne mmuteekawo emmotoka betuusa bukyusa, naye kye yankola n'ayagala omukozi. Mbadde siteetaaga kumanya nsonga za mukyala oyo olw'ensonga. Ssebo. Buli muntu ky'asiga ky'akungula. Bwe kiri. Kati ye wakati mu mukwano gwe yafuna, ago ge magoba. Njagala aloze ku bulumi bwe ndi mu kulozaako essaawa zino. Alozezza. Nsaba kukisonyiwa munnange, yali nsobi naye siriddamu. Nsaba kukisonyiwa munnange, siriddamu. Nsaba kisonyiwa munnange, siriddamu. Ebyo byaliwo naye mbyayita. Nsaba kunsonyiwa munnange. Bambi nsaba kisonyiwo. Mwami munnange nsaba kisonyiwo kyonna kyonna ngamba ngenda kikolera naye ng'osonyiye munnange, sonyiwa oli yali mukozi wo. Munnange agiddeeko. Era nga mu ekyo ekitundu twalekanga omukyala alagiriddwa gy'alina okutwala omwami. So mu kitundu ekyokubiri nga tuzzeeyo lwakubanga tetwaddayo mu mirembe, twaddayo mu bubi kubanga kyali baali batutegeezezza nti omwami mwaka kaseera yali amaze okufa. Omuntu yagenda, omuntu agenda atya, kiki ekyaliwo, bintu byali bitya, you know, 'cause bibuzaabuza. Oba oli awo ffe twali tulina essuubi mu ngeri emu oba endala. Ffe kye twalina nga tumanya ajja kutereera, naye era byatulemera era ne bigaana. Kubanga twakubira omwami oli ennamba y'essimu gye baatuwa, ne tumukubira n'atuwa ennaku z'omwezi ze tulina okugendayo tumusisinkane. Kati then mu kunoonya ssente ze yatusaba, ne tusooka ne tufunawo ekitundu. Atwagala tumuyise mu bwangu kuba awo embeera yali ekoze eki ng'egaanye. Kati tuba tufunyeewo ekitundu ne tugamba kale katugende ne zino ze tukoze eki ze tufunyeewo, osanga bwe tunaamunnyonnyola ajja tukolera ku mulwadde waffe nga bwe tunoonya balansi asigaddeyo. Kati ne tutegeka olunaku nti lunaku bwe luti lwe tugenda okugenda. Lunaku ne lukya ku makya ne tunaaba ne twambala tukole ki tugende ew'omwami gye baatusindika. Nze nali nkyali mu nju, nkyali mu kwambala, ssenga ali mu kunaaba. Kati namaliriza okwambula ŋŋende omulwadde gy'ali nsobole okumukola ki okumukuma, then ne ssenga gy'akole ki ayambala okutuuka mu nnyumba nga omulwadde takola ki nga taliimu. Kati mba mbuuza ssenga omulwadde gwe tulese muno aliwa, mulwadde simulaba, ngenda okuwulira eri waggulu ku kkubo eri nga bakuba enduulu. Kati nze mu kupapa ennyo okuddukayo ngenda otuukayo nga ye mwami wange ng'emmotoka emukoze ki ng'emukubye afudde. Tekyakwewuunyisa? Kyanneewuunyisa nnyo kuba si kye nali nsuubira era si kye nali ndowooza, kuba nali nkimanyi nti omwami engeri gye yatuwa gye ye gye yagenda naffe we tunaatuukayo kinaatukola ki kinaatwanguyira, naye munnange ffe kyatulemerera nekigaana. Omupaka si yafa, obuzibu ne bubeera nga busigalawo ne bukwata eyamusikira. So sooka onnyonnyole taata, then tulabe. Okufa omwami wange, okufa mukyala Nassali, nange sinze nali njagadde omwami wange afe, kubanga nange nagezaako nga bwe nagezaako ng'omukyala ne nzijanjabako, naye nange natuuka ekiseera ne nnemererwa kuba nange nali mmwagala. Kyetaagisa yanyinyonyola ebintu ebyo byavaawa, kyensinga okwetaaga. Nanti kati luvannyuma nnyo ogenda okitegeera nga ntegedde nti kivaawa wa muwala oyo, nga biva wa muwala oyo. Konza tajja genda nga tamaze kumbuulira ebintu bino bifuutukawa. Ate naye ndowooza kyagezezaako okuba nga akola ki, ng'atunnyonnyola ekitegeera muzeeyi. So tujagezaako okuba nga kati ye omuntu ye ali atya? Omuntu oyo ali awo bw'atyo, mbeera ze si nnungi. Okay, mukwano muzeeyi byayogedde obitegedde, embeera nawe ogiraba. So bigambo ki by'oyinza okugamba muzeeyi naye mu butuufu ebiyinza omuzaamu amaanyi, agambe nti mu butuufu genda nga bwe tunoonya ate engeri gye tugenda okuyamba omuntu ono? Ekituufu kiri nti muzeeyi nsaba nzikirize ngende nnoonye ssente tusigale nga tukwasaganya, kuba ekintu tulina kitambuliza wamu tusobole okulaba ng'atereera. Nange sigenda kumwerabira, era nange nja kukola nga bwe nsobola tukwasaganye ekintu tukigguse. Taata owulidde? Muwulidde omuwala, naye njagala afune nnyo obuvunaanyizibwa okulabika nti bajjawo ebintu bino, so si kugamba nti ajja kuddeyo atuule butuuzi. Kale mu kitundu ekyo twasigala nga tusuubiza taata nti omukyala ono kagenda tetenkanye anoonye ssente tulabe nga obuzibu obukola kibuvaawo. Era mukadde Nassali mutadde lwakuba ggwe, naye singa tekibadde nti kuba ggwe mbadde sijja muta, naye nja kumunoonya wonna wanaaba alaze, kasita anaaba nti tatuukiriza buvunaanyizibwa obwo. Era nze ndi mukakafu nnyo mu kyo nti nja kumuyigga ne bw'aba aliyeekwese mu kuzimu gye tuyita emagombe, kuba agenda emagombe tadda. Nja kumunoonyaayo mpaka lwe nnaamutuukako. Ebyo by'owulidde nno bye bigambo bya taata. Teyali mwami mwangu ng'omuntu bayinza okukisuubira, naye era ng'omuntu afunye ku bizibu obeeramukko ne kale nno yali mukambwemukko, era ye ng'agamba nti singa omukyala ono tatuukirize buvunaanyizibwa bwe, ne bw'aliba afudde ye magombe ajja kumunoonyaayo. So omuntu okwogera ekigambo ekyo, mutuufu omuntu afudde ate ogende emagombe emulumbeyo, then kyabayogera bakikakasa abeera tasaaga. Naye nno tumunoonyezza mu ngeri yonna esoboka, tusobola okulaba nga tumufuna, tulabe wa waatuuse, tusobole okutuukiriza ekyo kye twasuubiza taata. Tuli mu bulo, era nga bw'olaba tumusanze atetenkanya, ali mu kugezaako kuba nti ayiiya akasente okusobola okulaba nga awonya omwana oli. Nga bw'olaba wano bakubirawo bulooka, omukyala anoonyeza ssente era atuuse ku ssa erigamba nti aa kati ndowooza nina kuba bulooka okusobola okulaba nga te noonya ssente. Mujjukire nti abadde muntu nnyo wa yakiyitanga ki Simon, bakiyita batya, wakulima, alina engeri gye yakikola gye yakiyitangamu wakulima bw'ati asobola okufuna ssente. Naye nga wano we tutuuse twagala okumanya wa waatuuse, kiki kyaliko na kiki kyetugenda okukola tusobole okulaba nga mu butuufu omuntu oli tumuwonya. Tulyoke tutunuulire sayidi eri eya taata, ye agamba atya? Talowooza nti oba twamuvaamu, talowooza nti oba omuwala ono tafuddeyo, talowooza ekintu ekirala kyonna. So twagala tulabe, tetwagala ate tukomewo tubaleetere nti ate banaye n'omuwala yafudde olw'ensonga ze zimu. Nedda, kyekitwese olunaku olwaleero, naye atubuulire wa waatuuse, then tulabe ki kye twongerako naffe nga abasazeewo okuba nti tuyamba mu kintu kino eno. So nkusaba nayingako, simanyi oba tukkirira oba tusanga wano eno tunyumyemu naye, then tulabe exactly ki ekyokukola. Naye Ono ow'okuyita ye tabu. Ndowooza ngenda kuyita wano. Omusiigwa eyo. Mukwano ogamba otya? Ogamba otya nnyabo? Ndi bulungi. Obulamu? Obulamu bubi. Obulamu bubi? Obadde olowooza twakwerabira? Mbadde manyi mwanneerabira. Naye nga nange nkola. Nkola butaweera. Nnoonya ssente. Tugende tujjanjaba omulwadde. Tujjanjaba omulwadde. So gwe nga gwe omuntu apart from omulwadde, obulamu bwo obulungi? Obulamu obwange bulungi mukko. Kati embeera ya COVID n'ebiringa ebyo. COVID yatutwalaganya naye ffe. Tubeerako eno ne tusiibako eno. Tukolako eno ku buli mulimu. Tufuneyo ekikumi mpola mpola. Kati wasalawo kuba bulooka oba gwe ogugwo gwakukola ki? Kusimeta. Kuba bulooka. Kuba bulooka ndabe nga nfunamu ekikumi. Ebyakukola ki? Luli wali olima? Nali nali nnima naye nagenda olaba ng'okulima temuliimu. So oyagala kungamba nti eno kuba bulooka basasula bulungi okusingako eri? Basasula bulungi kubanga njagala nkuŋŋaanye ssente tugende tulabe omulwadde tumutwale gye baatulagirira tulabe ekiddako. Mbadde ndi awo nga ngamba nti omuntu ono tabeera nga yeerabira ddala ddala ebigambo bya taata bye yayogera. Aa, sisobola byerabira kubanga taata ebigambo bye yaŋŋamba yaŋŋamba bingi bingi. Singa mba mbyerabidde kitegeeza nange mba nzaayuse. Kati nnina kukola ne nnoonya ssente ndabe ng'omwana we atereera abeere bulungi. Like ate ekyokugamba nti tojjukiramu by'omwami wo like omufiiriddwa? Jjukiramu naye kati sikyalina kyakukola kuba ne we nnamujjukira nga nnina okunoonya ssente era ndaba mba sirina fayida. Kati nnina kunoonya ssente nziweze bulungi ntwale omwana w'abandi akole ki? Eby'omwami wange nnaabijjukira oluvannyuma ng'ono amaze okutereera kubanga sirina bwe ngenda kibalamu. Kaakati omuntu eyakumanyiira eri mu kulima kubanga kye kintu kyewayogeranga nti gwe walimanga, ofunye amagezi okujja okukuba bulooka. Kati atulaba ayinza okwebuuza nti omukyala ono ddala emirimu gy'akoze n'atuuka okujja okukola ebintu nga bino, omuntu ayinza okwebuuza wajja otya okukola kino, wajja otya mu kino? Okukola ki? Okujja wano eno najja kale nabasanga waliwo abaliwo nga bakola. Nkyama ne mbabuuza ne mmala obbabuuzaako ne mbabuuza mwagala abakozi ne baŋŋamba ye. Ne bambuuza onaasobola mulimu ki wano okukola ne mbagamba kale nnyinza osobola okusota ku ki? Ku ttaka ne baŋŋamba kale tewali buzibu. Ne tukkiriziganya awo bbeeyi. Ne baŋŋamba olunaku bagenda kumpa 1000 ezi. Kusota lino ettaka nga bw'oliraba entuumu eno n'eri ne mmala ne ndiyiwamu amazzi ate amazzi nago nze nga kima. Ne mmala okugakima ne ndeeta ne nditabula then ne ndibikka. Ku 3000 ezo? 3000 nti 2000 3000. Kiri kyali kiri better than kiri kye wali okola? Naye ng'ate already sikyalina kati kyakukola nga nnina kukola kino ndabe nti ssente nkola ki nzifuna. Bolimira baali tebakyalabika? Baali tebakyalabika ne nsalawo ne ŋŋamba kanzije wano ku ttaka nfune nfunengayo kale. Naye simanyi ssente naazifuna. Emmeka ze tunoonya kati? Bansaba obukadde 2 n'ekitundu. Obukadde 2 n'ekitundu? Bwe nnina okunoonya. Naye obukadde 2 n'ekitundu ngenda bujjawo. Nakolera myaka emeka? Sirina wadde essimu nti oba onaakuba. N'ogamba n'ofuna enkukubirako naye ogamba munnaye munnange mukyala biganye. N'obaako nekyonnyamba oba nenfunayo abawuliriza ne bakuteereddeko ku ssimu n'akuteerako naye n'essimu sirina n'essente zigula essimu sizirina. Actually ekintu simu kyalese obuzibu kubanga ffe tuze like tubuuzabuuza. Era mbadde nnoonya we nkufunira naye nga sirabawo naye Mukama yeebale era nnyambye akuleese kuba mbadde nnoonya we nnaakufunira nga sirabawo kuba zo ssente zinnyinze. Ssente nnyingi. Ate nga jjukira taata twamusuubiza. Twamusuubiza naye ssente nnyingi. Mwami ye tasalako. Tasalako ate yali ansabye na bukadde obwo. Ogenda okukola ki bukadde 5? Kujjanjaba mulwadde. Kati mu kumwegayirira ennyo ne mwegayirira nnyo nnyo nno kuba namwegayirira n'ansalirako n'aŋŋamba obukadde 2.5. Kati bwe ndi mu kunoonya naye sooka otunulemu eyo entumo nga bw'ogiraba n'eri n'eri. Ku 3,000. Ne wali 3 kakaaga wali 9 wano gumu 2. Nazifuna nti obukadde 2.5 mukyala munnange. Okay, kati 3,000. Tubadde zibalabalamu kati wano olunaku olwaleero 10,000. Embeera eno like ekuyisiza etya because onoonya ssente? Ssente nzinoonyeza naye baaba. Ssente zigaanye okuwera naye simanyi oba nnaazifuna. Okay. Ekyo nakitegedde tumanyi oba onoozifuna. Way forward eri ki? Bw'otuulaawo kiki ky'olowooza? Kiki ekirala ky'oyinza okulowoozaako n'ogamba nti bwe nnaakola kino oba oli awo kiyinza okunnyamba? Bingi bye ndowooza kuba nze mpulira n'okuntama byantamaatama dda. Ensi mpulira nagikoowa. Mulimu n'olunaku bwe bukya ku makya ne ŋŋawo oba nnetta enfe nveewo. Ŋŋendako ne ku dduuka ne ngula obutwa bw'emmese ate nga mu nju sirinaamu mmese wadde wadde. Naye ne ŋŋamba ka ŋŋende mbugule mbunywe nfe nveewo. Naye ate ntuuka ekiseera ne nzijukiramu ne ŋŋamba ate muzeeyi twavaayo tukoze endagaano. Kati bwe netta n'awulira ate nga nange nafudde tugenda kikola tutya. Ate nga jjukira yatugamba ne bw'oliba oli magombe. Ojja kunnoonyaayo. Sisobola kukyerabira. Kati awo simanyi magezi ki ge ŋŋenda kukola naye nga zo ssente. Tinasali ssente zigaanye. Ssente nnyingi. Ate ng'olabika oli mukozi? Ndi mukozi naye ssente zinnemeredde kuba nkola nga bw'okiwulira nti nkola. Olunaku ne luziba nga tofunye kakulya k'oteeka mu lubuto. Naye ng'olina okukola ezo 3,000 ozifunye omanye nti olunaku oziyingizza. Oluusi n'emmere n'ebula n'obudde obufumba ne bumbula ng'emmere oluusi ngifunye naye obudde obugifumba ne bumbula. Nensula enjala ate nga nnina okukeera ku makya nzije nkole. Nfune ekikumi. Apart from this, tolinayo kiralalala ky'ogamba nti bannaye wengattirizaako wano? Sirina walala wonna wonna we nnyinza kugattiriza era ekyandeeta wano ku ttaka okutandika okusotta ettaka ng'era sirina we nzija. Ate nga nnina okunoonya ssente ndabe nga nzifuna naye zigaanye. Sirinaayo na ssuubi lyonna lyonna nti nnaazifuna kuba buno obusente bwe nfuna wano obusente butono. Ate oluusi n'ezo 3 ozifunye oyagala olyeko ekyemisana. Awo mbadde ngenda okubuuliza nti ku 3,000 bano ab'ettaka be bakuwa emmere okola otya? Ku ezo 3 kwe nnina okulya olina oggulako sabbuuni, olina oggulako ebizigo. Kati awo simanyi. Simanyi bwe ŋŋenda kukikola. So abantu tubagambe kiki? Abantu bagambe tuyise akabbo. Simon otaddemu mmeka? Nasale yateekemu mmeka? Abalala nabo kuba neeyongereza tuyise akabbo. Ekiba kisoboka mukyala Nassali kubanga binnemeredde. Bwe tugamba ssente bukadde 2.5 omuntu ayinza okulowooza nti kitono, kisobola okuba ekitono ku muntu ate kisobola okubeera ekinene ku ki ku muntu okusinziira omuntu w'abeera n'okusinziira ki ky'akola. Naye obudde butuweddeko naye nga bwe biti bwe bikyali tukyali eno omukyala ono w'akolera tumunoonyeza mu ngeri yonna jjukira tetulina we tumufunira tweyama taata tetumanyi ki ky'alowooza tetukimanyi n'obulwadde oba bunaatulinda okweza ssente ezo. Gwali eyo ogamba otya oba oteesa otya? Tugendako mu kuwummulamu bwe tudda tugenda kunoonya ku taata twongere oba oli awo okumugumya nti kye twasuubiza tukyakiriko. Ye abaffe ono yasabye obukadde 2.5 ye tayinza kusalako. Tugezeko naye kumufuna tulabe oba ekintu kino tunaakiggusa. Katuwummulemu tovaako. Embeera tempisizza bulungi embeera tempisizza bulungi n'akatono. Embeera tempisizza bulungi n'akatono.